abakulembeze baffe bakola decision nga ziri emotional kubanga bw'olaba nti minisita yasituse n'agamba nti amasomero tegaddamu kugenda mu tour awo kye tuyita educational tour si just tour nti tour ogenda kukola birala no, it's educational tour oba ogenze kusoma accident zino zigwawo tezigudde olwakuba mu masomero kamagagwa ne bulijjo basi zigwa ekya n'eggulo nezikamunye zetutambulira muziza ku Masaka Road zigudde nawulira basi yagwa ezefort patrol zigudde wala mangi zigwa si masomero gokka tusa tufunye tugambe naye eddala lwaki accident zigwawo tuleme okunalowinga ideas zaffe zonna tuzimalire ku somero masomero tuwa tuzigadde no ekitufu kiri nti lwaki accident yaguddewo abaana si basoose okufiira bokka naye tuyambye okutaasa eggwanga lyaffe okujjawo accident oba kitegedde kino kyekisembye kyekiri recent n'ebirala bingi bibadde bikola kibibeerawo so mu instruction agenda question nga gyombuuziza lwaki accident weeziri accident esinga okugwawo ennyo ziva ku makubo gaffe amabi amakubo abatero gamaliro Kampala tetugifaako nnyo kuba yalonda opposition naye bw'ogendera ewaffe Emityana kasogenda kuva Mityana mu Beede oluguudo luba lukoze okumala ebbanga mmeka lyenkanawa myaka mitirivu nnyo genda ku Mpigi Busega Express bagikoledde ebbanga emmeka pitirivu nnyo bw'ogenda makubo gaffe agali mu byalo mu Ndeene waffe Namutamba Mityana gekigatta Kiboga amakubo gaffe gonna mabi kitegeeza nti abalabirira amakubo emotoka mwe zitambulira they are fully responsible ku accident eriwo sente ziba zivayo mu gavumenti nezigulira muzenva kubanga obukulembeze bukyamu sente twali obukulembeze obufaayo eri abantu baali badde bakwata amakubo mugakula mu ngeri egwanidde nimanya nti amakubo gano galyoke ekyamakubo era nga kyakiriko obukubo bwaffe butambulira mu bufunda nnyo otunyulira emmotoka ezijja ennaku zino amakubo agaliwo essaawa zino gaaliwo mu biseera by'abazungu n'obumotoka bwalinga bujja ebiseera ebyo bwabanga bonna butini naye kati emmotoka essaawa zino zaagaziwa otunyulira baasi ng'eri ku luguudo ng'ekkubo lyo n'erimazeeyo nga gwe ali mu kamotoka katonza bwatanna nawoyitira oba kitegedde so tulina okulaba nti amakubo gagazibwako gabeere nga emmotoka ennene zijjawo n'endala ziyitawo naye kati essaawa zino ntono bw'otunyulira abaana baffe gye bagwirire manyi interest esinga mu banne essaawa zino y'abaana abadde bakapicola gye badde bava amakubo geeri gali slope geewuza okalanga akakola v oba kitegedde so amakubo ago gye galimu getoola nsozi getoola gasala no gadde ne bwegati gaali badde magazi ng'osobola okulaba ekiri eri naye kati omusajja wa baasi avuga oba emmotoka yennene avuga kirira wala tamanyi kiri eri wala agenda kukola v ate akola U-turn edde waggulu ate eba na U-turn ebeera V-turn eri very sharp ng'emmotoka ginegotiatinga okola sharp eyo tokubanga oli used ku eri eyo so ekyo nakyo kintu kizibu nnyo